Well, Solomon has no business with your family. Bannayuganda basabiddwa okukolebiramu wamu n'okugabanya ebyobugagga byabwe ng'obudde bukyali kikendeeze ku mivuyo n'emirembe ebibalukawo mu b'enganda oluvannyuma lwa nnyinimu okufa. Buli omu akola ekiraamo. Kola ekiraamo ng'okyali mulamu. Kubanga bw'okola ekiraamo ne kibeerawo kiyamba nnyo okuba nti abaana bo ng'omaze okufa. Tibadda mukulajana mwabadde agenza okutawuluza enkayana wakati wa bannamwandu ne bamulekwa abakayanira ebyobugagga by'omugenzi amyuka aladdison na mayingo Solomon Baleke agambye nti kyetawo enkayana ye mugenzi okufa n'aleka nga talambise engabanya ya byabugagga bye. Enkayana zino ziri mu maka g'omugenzi Deogulas yasimbalwa mu tawuni kansa na mayingo mu disitulikiti na mayingo mu buli nyumba yetusama adimisitrata mulala abekyeho eruhania bino bintu byose akati wino omukyala ozadde abaana bataano nga kati ebiri ku mugenzi ono mbalwa ate ofunye omukyala omulala tomuzaddemu n'omwana n'omu ate gw'osibina ye empeta kati ono omukyala atazala alemereddwa okulumirirwa abaana bye yakusanga nabo bali mu kubonaabona. Omugenzi mbalwa yaleka abakyala babiri okulyawo mafanisi gwe yazaalamu abaana bataano ne Lozi mbalwa gwe yakuba empeta wabula ng'ono teyamuzaalamu mwana yadde n'omu. Mbalwa yali mukozi wa gavumenti n'awummula wabula we yafiira nga alina ssente z'akasimu mpitirivu ku akawunta ye. Obutategeregana okubaamu n'obulondobondo otagala kukkaanya n'abalala okukola ekintu. One ask people to help us get our father's money. For me particularly, I'm in senior form. I almost missed my mocks, but it was just because at school I'm among the best performers. Dadu wa faliwo, tuyambe, tuvizoru chiko, tufuneba administrators, sante zinu, basoro ziru ondula, ziveya abaana abato basome. Bamulekwa bafanisi baddukidde mu ofiisi ya RDC nga balumiriza Namwandu Rose w'empeta okwagala okweza ssente zonna ez'akasiimo ate nga bo bakyasoma. His money, he would not have left me with a loan of 6 years standing paying for this ones because he had not been given his money at the district. Mu lukiiko olutuuziddwa mu maka g'omugenzi bamulekwa bambalwa balombojjedde RDC Baleke ennaku gye bayitamu wadde nga yayitiddwa okubaawo mu lukiiko Namwandu Rose mbalwa atalabiseeko wabula RDC akanyiza kumukubira masimu kyokka nga amubuzaabuza. You need to respect them also, respect their opinion. Which hospital I want to come and check on you? Sente za mama tezimala, alikulonizi. That's why I'm servicing alone in the room. So, Miss Abaana, if I continue sitting home because there's no money, will I remain? I'm going to show you. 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 Olukiiko luno lukubiriziddwa mukulu w'omugenzi Wafula Filipo era bamulekwa basaze okulonda ba administrata abalala okubagatta ku Namwandu w'empeta basobole okugoba ku ssente z'omugenzi baddeyo basome. Bano babaze ekiwandiiko ku nsonga eno ne bakiwaako ne RDC. Kitegeeza nti bano babanga as secondary nti abaana be bafuna abeera afunidde awo. Sente bwe kyalo Sande Moses asabye bamulekwa okukuuma emirembe ng'ensonga zaabwe bwe zikolwako ab'ebyokwerinda. Zei maama munnyonnyole Namwandu ategeere bulungi obuvunaanyizibwa bwakola ki bwalina yadde tiyazaala baana naye olw'okuba yakkiza n'aggattibwa ne muzeeyi kati abaana bano aba muzeeyi maama oyo yabakola ki.